الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أمان يا غانغين زمحيمين إسماعيل وانبانغاليش سوغو Tugenda kwejukanya ko hadithi ngachi zedimu ko hadithi za 40 nawawe esoka yetugenda kwejukanya ko rero shokera dara pebaziza Allah atsobosezza okutuuka mu naku runo olwaddalasu aine shirara mwebale okujja abashara saba Allah basasulemu kyomusingo okwagala mu nniya yammwe Ayo kujya mu darasa. Allahumma amin. Tanika hadithi yaffe. Egamba. An amiril mu'minina. Hadithi nga tujijja. Kujajja wabakiriza. Abi Hafsi. Tata wa Hafsi. Umar ibn al-Khattab. Umar mutabani wa Khattab. Radiyallahu anhu. Allah yasima kuye. Sami'tu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama. Umar ibn al-Khattab nga tugamba nti yawuliranga mubaka wa Allah okusasira n'emirembe gibere kuye nga agamba nti. Innamal a'malu binniyat. Buli mulimu gonna gubamu. Wano bagamba innamal a'malu binniyat buli mulimu gonna guba nakumalirira kati nga ffe abasiraamu ffe abali wano tumaliridde okujja mu darasu n'enniya yaffe nga tewali akukase n'ojja mu darasu n'osituka bulungi nnyo n'ojja n'enniya yo tusaba Allah basasulemu kyemusinga okwagala hadithi ng'egenda mu maaso Wa innama likulli imri'in ma nawa. Nabuli mulimu gonna osasura empeera y'omulimu gwo okusinziira ku kumalirira kwo. Kati oba ovudde waka nga tebakukasa okujja mu darasu n'ojja n'enniyayo. Allah agenda kusasura mu ekyo. Naye oba waliwo ayakukase mbw'ojjire mu darasu naye agenda kukola ki? Ajja kusasura mu ekyo. Naye ku byonna ekisinga obulungi okubeera ng'olina nniyayo mu mutima n'ojja mu darasa. N'agenda mu maaso g'agamba Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi. Oyo yenna asenguka olw'okunoonya okumanya ku Allah we ne mubaka we Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kangambe kale nga waliwo abavuddeko ewalako wadde katundu kano naye ng'ozze okunoonya ku lwa Allah ne mubaka we osobole okunoonya okumanya kubanga irimu eno yakunoonya w'obeerewo tewali agenda okujja akusomese oba kyekyo fe abalina okusunyoonya ki abasomesa osobole ofuna irimu eno kubanga ogenda kubuuzibwa eri maaso ga Allah yakuleta mu dunia wakola muki ekyo kibuuzo ekyo buli omu ajja kwekuba mu mutima ogenda mu maaso ga Allah ng'olina kaki hadithi ng'egenda mu maaso fahijiratuhu ila Allahi wa rasulihi okusenguka kwe kuba ku lwa Allah nani ne mubaka we Muhammad sallallahu alayhi wa sallama Waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha no yasenguka olw'okunoonya ebyomunsi au imra'atin Allah abimuwa au imra'atin yankihuha Allah abimuwa oba osenguka ng'osenguka by'okunoonya ebyomunsi kisinzira engeri gy'oba osenguseemu era Allah akola ki Allah asobola okubikuwa yankihuha ate Allah akola ki
abikufunisa munasonywa mu Luganda terulurundi naye insha Allahu ta'ala tugendera mpola mpola fahijiratuhu ila ma hajara ilayhi okusenguka kwe kiri kwecho ekyamusengusa wakati agamba waman kanat hijiratuhu lidunya no yasenguka kulokunonya ebyomunsi au imraatin obanga yasenguka kulokunonya omukyala Allah akolaki amumufunisa kati wali asobola okusenguka mbu agenda anoonya omukyala nga wano wali katundu tabasimye abali kuno koye kasengukeko agenda anoonya omukyala Allah jasobola okukolaki omufunisa fahijiratuhu ila ma hajara ilayhi okusenguka kwe kiri kwecho ekyamusengusa oba asenguka okunoonya ddiini Allah asobola bikuwa oba asenguka okunoonya omukyala oba omusajja byonna asobola kukola ki bikuwa okusinziira ku niyayo rawahu al-bukhari wa muslim hadithi yayogera bukhari ne muslim basiramu bannange hadithi yafube tuwetambudde ku byonna tusabe Allah tusasulemu ekisinga obulungi Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam rabbana takabbal minna innaka antas samiu alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa adhabal qabri wa adhabad din wa adhabal mizan wa adhabas sirata wa adhabal munkar wa nakir ya allah rabbi ighfir li wal walidayya wal mu'minina yawma yaqumul hisab حسبي الله ونعم الوكيل لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين برحمتك يا ارحم الراحمين وصلى الله سيدنا محمد النبي وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.